Choice Television, its associates and affiliates may not be liable for views expressed on the show. Viewer discretion is advised. Mulamu wange kajubikuluva naye talina nnyo byennyo naye ekyo kyaŋŋamba. Nali ebweru nga mmaze omuweereza ssente n'azimba akasajja ku mutima ng'enjogera y'ennaku zino. N'atambula mu basawo anzitira e Bulaaya ndi Poland. Okiwulira muganda wange? Kafeero Pawulo manyi kanjibire kati sempuyeka Jime katumba mwalu katumba elishimo Sebo nze mukyala Kalibbala era gano ge maka gaffe sebo. Omwami wange atutte ekiseera nga mulwadde naye era wentuukidde okunoonyaako ng'embeera ekoze eki egaanye kuba omwami wange ono kale twali bulungi kuba waliwo mulamu wange mulamu Kajubi ali bweru eyo naye ebiseera bino waali wano kati mulamu wange oyo mukulu ono abadde abeera bweru abeera bweru Kajubi yesebo naye ebiseera bino waali wano sebo mulamu wange oyo yali ne Mugandawe ono n'ateesa n'agamba nti kaŋŋendewa ebweru okunoonya ssente era n'agenda ebweru mulamu n'atandika okukola kati mulamu bw'atandika okukola n'agamba nti sijja kunoonyayo bantu balala muganda wange bankwasa obuki obuvunaanyizibwa ekirungi alina ne mulamu mukyala waffe bajja kubaayo nga bakwata bulungi ssente zange nga bazikolamu bye mbakoze eki bye mbagambye. Kambuuze mwami Kalibbala ono alwalidde ebbanga ki? Mwami Kalibbala omwaka guweze taata. Ki ekimuluma? Mwami Kalibbala ebimuluma tetubitegeera kuba tutambudde mu malwaliro gaweze tebirabika. Amayinzi bwankubidde n'ongamba Kalibbala olwo mulwadde. Esebo. Nabadde mbiyita bya lusaagiriro. Mulwadde ddala era naawe omulaba mulwadde. Mwamujja ne ku kisenge abeera buddiiro. Wano mu ddiiro weekeberako leero n'ayiriitira n'asigalako kiriitira n'ogamba oba agenda kutuka n'okwata. Lwaki mumutwala mu ddwaliro n'abiiriyo? Mulwadde ki obumuluma obutamutwaza mu ddwaliro? Taata tutambudde mu malwaliro agawera bakebedde leero ayinza okukeera ng'ekifuba kino kyekizimbye ne mugenda mu sikaani ne bakisikaaninga ne bagamba muluma tetubikola ki tetubiraba oba oli awo nti ndi ate amatu mpulira gampuuma siina kyempulira ne mutambula ne mugenda mu baamatu eyo naye nga kwegamba tebitegeereka naye amalwaliro go tugatambudde gaweze kwegamba ebbanga lyayitiriridde awo mubeera mutya wano ewaka? Tubeerawo bwe tutyo embeera bwetu kuba embeera yombi taata. Omuyinamu abaana? Taata abaana we bali lwakuba bagenda mu kyalo embeera ng'etusobedde baana tebakyasoma. Katugende wali ku bulwadde obuluma Kalibbala. Esebo. Obugenze mu malwaliro? Esebo. Temuzuulanga kimuluma? Taata tetukizuulanga era bwe tulabanga mu malwaliro biganye ng'era abantu abakulu tugaa nti katugendeko ate mu kiddugavu tukoleki tulabe. Mu kiddugavu nayo mwagendayo? Naye twagendayo naye ate bwe twasanga eyo taata sinza nabbi kunnyonnyola ate yo biwanvu buli kimu kitundiddwa mu maka gano ng'era bw'olaba entebe tetukyalina male manyi mwazijja musasire male manyi mwazijjawo okuteekawo nannyini maka twatunda ntunde taata tusobole okuba nga tutaasa obulamu TV nooza olaba we yali nayo neetundibwa ne tudda ku kana akatini ke tulina ebintu ebisinga bigenze nga tujjanjaba omulwadde ono naye obulwadde buganje. Kambuuze mu kunoonyereza gwe ga mukyala Kalibbala ki ekiruba bbaawo? Olumba oluluma baze luva ku mulamu Kajubi mulamu wange kubanga omulamu ono bw'agenda ebweru akola ssente ze atuweerezanga ssente tumugulira ettaka tumuzimbira amayumba era ettaka lyaguliwa amayumba gazimbibwa amaduuka gazimbibwa buli kimu weekiri era sijja kumuwalira mulamu ye yatuzimbira n'amaka gano ssente ye yazituwa ne tuzimba amaka gano era abadde nga ajja atuwa ku ssente naye mulamu bwe tugenda okutambulako mulamu yavaako olumba oluluma ki M.i.S.O. Ani akibagamba ekyo? Buli we tutambuddeko eri mu kiddugavu nga bwe nkugambye
batugamba nti olumba olugenda okutta balu mukulu we Kajobi. Wali otuzizzaako ku Kalibalo ono mwami wo n'omubuuza ye kyayiza okuba nga kyamanyi ku bulwadde oba ebyo byogeranga mukyala kuba omwami wo takyesobola kati omwami ye nga ye nze awoza kimu nti olumba olumuluma mulamu wange Kajobi kwe luva naye talina nnyo byannyo naye ekyo kyaŋŋamba n'aŋŋamba mukyala wange sijjako ne bwenfiira wano si mulala nzise Kajobi yaba nzise. Kajobi kati kambuuze Kajobi ye manyi we nadde nsimbula okujja eno wamwangambye Kajobi yakomyewo mu ggwanga mwali taata ye wali omutuukiriddeko muzibu wa kutuukirira leero oyinza omunoonya n'owulya nti ennyonyi yamuleese ogenda okulya nti ate taliimu nze golaba neesitulako nga bondaba ne ŋŋendako ku Serena nga baŋŋambye gyali ku Serena okutuuka nti ate avuddewo nti ate alinnyazeeyo kwegamba muzibu wa kukwasa takutuuzangako kunnyonnyola ono byagamba nti obulwadde buva ku ye situlangako naye nga bazaagamba olumba olumuluma omanyi ffe tuli b'amawulire bw'ombuulira ekintu neetaaga nenfuna obujulizi bwakyo Kajobi ekirungi waali bwe munoonyaako zisobola kuba nze ejja kugenda kumunoonya bwe munoonya n'ambuulira kwegamba gwe mu conclusion yammwe abasawo b'ekizungu tebalina kye balaba n'empapula taata weeziri wali mu kiseera abagundi empapula zo zisoma ki empapula ne bwe nzikuleetera tebalina kye balaba omusayi babukebedde buli wamu bakebedde empapula weeziri awo kuba buli sikaani tugigenzeemu mukyala Kalibalo ennaku zino abaami bano efe abasajja njogera ndi mwami Kalibalo nange azze okukola puroguramu tuyina enkola zaffe luusi tetukubuulira nti oba nina obulwadde bwe buti ne bwe buti mwekebezaako ku kirwadde kya siriimu obulwadde bwo twabwekebeza ebintu byonna kati mbadde njagala okugamba nti mulamu oyo sente yaziweereza ng'ebintu bye ne tubikola era weebiri naye ate mulamu ebintu yabizira ebyobugagga yabizira era sijja kulima nti ebintu bye tubikutteko bwe mwali ng'abaweereza sente mukolera ebintu yeseba mwabikola ebintu byojja ebirimu abikola ettaka weeriri ennyumba z'abapangisa weeziri apartments weeziri buli kimu weekiri yabizira mulamu yabizira obanga biyinza okuba nga ebintu ebyo oba byebissa Mugandawe naye byonna tubirina tetulina kye twabikwatako n'ekimu okuleka sente ezaffe ze yatuwanga era ebyaffe bye twakolamu bye tutunze okujjanjaba omulwadde ono taata naye ng'ebibye byonna eby'obugagga nga bwe yabikola tubirina kubanga abadde nga bigulibwa nga nange wendi ng'era emikono tugiteekako weebiri naye yabizira omanyi kati genda kusooka gumiikirizeemu ngenda kuwa olukyalo olwokubiri nga noonyezza mwami Kajobi tulabe ki ekiruma Kalibalo ono omanyi kati nze kunze byekwaso kwekwasa naye njagala noonye olina ku nnamba ya gundi ya mwami gundi Kajobi oyo mulamu Kajobi weeri taata njirina kale kati kansoke nveko ku kamera ogimpeeko munoonyeeko awo ndyoke nkuddire kuba obulwadde obumu taata onooba onnyambye ekituufu ekyamazima omwami yagenda kufa mazima omwami wange agenda kundeka abaana bange tebakyasoma era siga mulembe mazima taba onnyambye omulaba ali awo n'agogera talina ye tayogera taata nkugambe kasita mpuliramu akawuna ne mmanya kasita nkwata ku mutima manya nti bukuba wano mba muwa byokunywa bikikola tunyigamba era ejjiiko giraba yiyo mu kikopo n'onyiga n'oliwayo n'omanya nti afunyeyo ejjiiko ttaano n'osota akamonde n'omanya nti abo bagenze mulina abasawo bamulambulako abasawo babiva nako abasawo babiva olumu bajja olumu ne bagaa nti kati ate katumukyuseeko tulabe naye nga nabo bye bakyusa tebabiraba yesi kubeerawo nti muntu buulira aliko amazzi bamuteekako ku mazzi nti akyali mulamu kyekyokka obulwadde bwagala kale kanzuuke kube ku nnamba ya Kajobi awo tusooke tulabe
akomyewo kuhulidde wano kuwummulamu naye ennaku bwe zinaggwa za Christmas ate nja kuddayo ndabye nti nkwasaganya emirimu nga bwe girina okutambula. Nava Masaka bagirenga ab'e Masaka tetubaamu nakasente ennaku zino za Christmas. Naye lwawo okulaba omuntu agenda okulya Christmas. Abantu babeerayo. Abantu babeerayo era sente bazirina. Mazima. Ebinese wano nakulimbyemu. Kyendabadde nkibye naye kindeese wano njagala okukikubuulira. Waliwo omwami ayitibwa mwami Kalibbala. Ye Kalibbala ayina ne mukyala we mukyala Kalibbala banategeddeko lya Nanteza Nanteza. Sebo mwami Kajubi. Abantu bano ne bampadde endagiriro kkumi newankubadde nze mbadde sikumiitingangako mulundi gwonna. Awo njagala okutandikira obutakumalira biseera byewampadde ebitono. Omwami Kalibbala ne mukyala we Nanteza obamanyiko. Mbamanyi abo naye bali ku byabwe nange ndi ku byange. Bo bwe baadde baŋŋamba okulaba baŋŋambye nti gwe mukulu wa mukulu Kalibbala. Era mumanyiganye bulungi enewe muli ba Luganda. Ekyo kituufu. Ese wano kubuuzaako si yeri ey'Ebulaaya tetwateeseganyiza. Mazima ngenda kusookera ku eno naye byonna byonna bikubuuza oluki oluvannyuma. Mwami Kalibbala ntegeezeddwako mwami Kajubi ne mukyala we basanze mu mbeera mbi nnyo ng'era mukyala Nanteza oyo mukyala Kalibbala ankabidde amaziga yankubira essimu olw'okuba yandabako emabegaawo ng'anyina abantu bangi nnyo bennyamba naŋŋamba nti gw'ovuddeko entaanya ereetedde muganda okufaanana nga bwe namusanze. Era ne bambuulira history mungi nnyo naye nze sikwata bintu nga simaze kubiraba n'amaaso gange. Oli mutuufu. Nsaba okubuuzaako omwami Kajubi. Ebintu bino bina kyo bimanyiiko. Tubeere balambulukufu kuba byenjagala okutandikirako. Eby'Ebulaaya waaye n'abibuuzaako oluvannyuma naye eri ebadde ensonga nkulu. Kituufu naye ensonga zaabo nze nali nazikoowa. Kubanga muto wange oyo Kalibbala nava kuno neŋŋenda Bulaaya. Naye nga sinnava kuno kuba nze ndi inginiya simanyi oba bakigambako. Yes, ndi inginiya w'emmotoka ebyo ebinene ebikola enguudo. Naye nali nga nkolera awo ku Nabunnya mu Ndeeba awo waliwo kampuni yaveeyo Poland nejja kuno okwaffe Uganda alina oluguudo lw'erina okukola awo. Emmotoka yawe ne bijja bifa. Kati bwe kifa nga bw'omanyira baabuulirizawo bamakanika ebyuma baali babitumye bweru naate nga bijja kulwawo okutuuka. Kati bwe bambuuliramu ŋŋendayo ndaba kiki ekyafudde mu mmotoka kati nga bebasaza batesobola kukuba. Mmotoka eyo nengikolako nenteekamu oil filter kati n'emmotoka endala ezaali zifudde nti bakyalinda ebyuma okuva ebweru ne bazimpa nenzikolako. Wamma emmotoka ne zitandika okukola ne batandika olw'okumpita mu kampuni bwe babaawo ekifudde netandika okubeera nga nkanika emmotoka zaabwe. Oli mu Uganda? Ndi wano mu Uganda. Naye ye Kalibbala omumanyi? Yes, Kalibbala nkugambye muto wange. Kakati contract etuuka eggwako ey'abaana abasajja naye nali mmaze okufunamu emikwano. Waliwo era ne Munnayuganda omu ate ye yagenda nabo. Kati nze nensigala. Bwe nsigala nenzirayo awo ku Nabunnya awo mu Ndeeba nzirawo nga nkola naye nga kyannuma nnyo ssente za wano nga naye bw'ozimanyi ozikola ne zimuzirya n'ozikola ne ziggwawo. We bali nnyo. Naye gye bujje nakwatagana ne mukwano gwange oyo gwe twali tukola naye wano ng'ali eyo kuba baali balina oluguudo lwe bakola baali mu Congo. Twali twogera naye ku WhatsApp muga mwana gwe wagenda naye nze mbeera nagamba naye
gwe mbeerawo omutya mmwe bannaye gwe lwaki tewajja kambuze bano bewakolera Yes. wabakolera emirundi nga bali wano bakola enguudo yes nobakanikira emmotoka yes mwakomanga kanika bakusasulanga oba wali oyingidde mu kampuni bansasulanga naye nga bwebamanyi nti bakusasula ofuusa mikwano gyabwe nga mukola nabo naye companies kata contract eggwawo baddayo ate gwe n'okola ki gwe n'osigala ku bibyo kaakati omuvubuka oyo bwe mmala omunnyonnyolamu embeera gye ndimu eno aŋŋamba ffe tuli eno tukola ki tukola tuli Kongo mugamba muganda wange okola otya lwaki tompangirako mbeera nga si nnungi ewaffe omuvubuka oyo njagala kutegeeza muganda wange era yeyaŋŋamba naye mmwe mbasekerera obeerawo otya bwotyo naye nti ojja kubaako woogenda olwo alina haaji gwandagirira ŋŋendeyo ansomera edduwa bw'amala okunsomera edduwa kubanga eri waaliyo ekifo kye baali beetaaga mu kampuni wamukubirako ng'onoonya kalimo yes omukubidde onoonya kalimo aha ogezezzaako yes akalimo tokafuna aha kaakati andagirira ewa haaji bamuyita Haji Nkoola naŋŋamba gwe gendayo akusomera edduwa ojja kujja era ekyamazima kye nakola nampa enamba ya yes yampa enamba ya Haji neŋŋenda ewa Haji nansomera edduwa ne bampa omulimu ne bampita olwo ngenze nze natuukira Kongo naye nasanga contract ye Kongo eggwako naye nga balina contract endala eri Senegal naye njagala kutegeeza muganda wange Haji edduwa gye yansomera njagala kumwebaza nti bantu bali banjagala nnyo nentandika okukola emmotoka zaabwe nga banja kati olwo jjukira ngeri gye bakola enguudo mu Africa yonna beeyawulamu oluusi abalala bagenze South Africa abalala bagenze Nigeria abalala bali Senegal kati nga nze ndi expert yes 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 e South Africa naye nga nze expert bwe nalimu obukugu mukanikeze motoka yes nti bansindikanga busindisi kati gende Nigeria always fudde ne bampa ennyonyi special neninya ennyonyi nengende Nigeria nenkanika mba nakamaliriza dola zaali ziwererako ddala akasente kaali kawera era neŋŋamba akasente kano muganda wange lwaki nfuna omuntu omulala agenda okunkolera ebintu byange muganda wange gyali oyo kalibbala yes nenkwata yes webali nnyo wanoonya omuntu ayinza okukuyambako webali nnyo kalibbala muganda wange bwe mufuna ntandika omugamba nti noonya awali ettaka onzimbirewo ennyumba kalibbala yakikola n'agula ettaka n'azimba ennyumba ne mugamba noonya ettaka eddala tuteekeko apartment era n'akikola sente nali nzifuna era nga abasajja banjagala nnyo ne mugamba era noonya ettaka ddala nkuteereko amaka n'anoonya ettaka awo awo bulenga awo ne muzimbira amaka nyina wengenze yes ennyumba ya muganda we kubampise we mulabi amazima sikulimbe ngatamanyi nnyo bya famire yange ennyumba eruddewo eyo eruddewo nnyo ennyumba gye wamuterako akasente eyo nnyumba nze yagimuzimbira already nze yagimuzimbira webale nnyo omanyi ekyenjagala okutunuulira yesebo njagala okunoonya kuba nange ngenza okujjaano jamunsonyi mwami Kadiri balina bye baŋŋambye era nga balumiriza nti obulwadde bwa muganda we oba nkijjeyo otya kale nti gwamuloga kankijewe era baŋŋambye ng'ogyeko ekyokuloga muganda we yagala kutta omukyala yakalabuze nagamba oyagala kutta Kalibala nigamba waayi amawulire gano batusibasiba okugogera ebyanjwanjwa naka ŋŋende ewakajju onkomedde muganda wo omuzimbidde n'ennyumba kati njagala kutuuka ku levo wogenda okumuttira
kijja bulungi naye ekyo kigambo njagala okimenyewo nti ngenda kutta Kalibbala. Kankubuulire amazima omanyi bannamawulire mumala gagendera ku ngambo za mutamanyi. Hajja oyo ye musajja omusiraamu, musajja wa Katonda eyannombereddwa. Bw'oba oyagala bwino essimu yenjiyina nsobola oggikuwa n'oyogera naye n'akubuulira amazima kubanga Haji ye yamponya okufa. Nali ebweru nga mmaze omuweereza ssente n'azimba akasajja ku mutima ng'enjogera y'ennaku zino. N'atambula mu basawo anzitire Bulaaya ndi Poland. Okiwulira muganda wange? Poland bakama bange be bantwala Poland ne bankolera ne kuwaka permit nenfuna n'obutuuze buterevu. Eno mba nzeeyo okuwummula buwummuza era eno siina nnyo kiryawo kyengamba nti kino just eno nzijako kuwummula. Bw'amanya nti nkoze ebyo byonna nfunye n'obutuuze eri n'agamba ono kamuttirewa. Yes. Weebale nnyo ge mazima ago gennyini gendeeta. Ndi Poland abasajja babadde banjagala ennyo nagala nenfuna olumbo olutaategeerekeka. Abasajja abazungu bwe mubeera mukola n'omala ennaku 3 nga tokola oba obafiiriza kinene kyekisookera ddala. Abasajja ne bannyimiriza. Bwe bannyimiriza olumbe lunnuma bantutte mu malwaliro obulwadde bukoze eki? Bubuze. Bo tebajja kuyimirira lwakubeera gwe bakuleka awo ng'ekitagasa nga bagenda na muntu muki? Era obulwadde bwe bannumwa ennyo obwongo bwange bukomawo ne bugamba naye lwaki tokubirako ku Haji Nkoola eyakusomereddwa? Nkugambye kati kankubuulire kino. Nagenda mu ddwaliro eddene liri mu kibuga bakiyita Lech Poznan ne bakebera obulwadde bwonna nga siina kye balaba n'ekimu. Okiwulira? Bw'oba otuuse bali abasajja abazungu bakebera buli kalwadde. Nenvaayo ne banteeka ewaka. Tewali bulwadde bukuluma. Nga nfa sisobola kukola. Kwe kukubira Haji Nkoola. Haji Nkoola yagamba kansomemu ku ddwa ndabe kiki. Haji oyo yasoma ddwa n'azuula ekituufu nga muganda wange Kalibbala ye yagenze mu basawo n'akola eddagala anzitira Bulaaya budda ye yagenze bintu byange. Kambuuze bwe nabadde Kalibbala yaŋŋambye twayagala okumuta gwe mukulu we ate ne mukulu we Kajjubi oŋŋamba ye yali ayagala okumuta kati sibitegeeza baye Kalibbala ekituufu ye mulwadde ate toba kujja munaku nkulu nange saalikoze naliwulirizaako actually be bantemezaako lwakomyewo bantemezaako okwekubireko omusaba ebintavuyo ku bulamu bw'e Bulaaya ate ndyoke ndeete mubiriwa Kalibbala alumiriza nti gwe ayagala okumutta. Bwe nagende wa Haji n'asoma dduwa ng'ebintu byataddeko Haji yagamba option ziri 2 byamaanyi nnyo. Ezo okutta oba okuddeyo gye byakola ki? Gye byava. Ne mugamba Haji bwe kiba kisoboka ebintu bizzeyo gye byakola ki? Ffe tetumanyi ani yali ankola bi. Haji n'asoma dduwa ebintu ne biddeyo gye byakola ki? Kati nze simanyi bw'agamba nti ate njagala kutta Kalibbala. Byagamba njagala kubuuza muganda wange ekirungi wagenzeeyo baakugambye nti mbibanja? Si kyobibanja kakubulire bulungi ekyaŋŋambiddwa. Yes. Nti gwe wabaziri kiwabatuma n'obasiririra ettaka lye baali bakube oba wali okubizaayo bananje tebabiti mu nnyumba tewabibawa okuva olwo ne bojja mu Uganda nabo bakitegerera mu baŋŋanda babitegerera ku WhatsApp mu famire ya group. Yes. Oba mu group ya family kaakati bagamba nti wabizira tobibanja naye wabizira oba bo baabikola. Twatula mu meeting
eya famire era nenvaamu nze nga nkyankalanye ne mbagamba sibabanja kintu kyange n'eki eyansomera dduwa wansomera edduwa kukola ebyange era sibanja basigaze ebintu byabwe beeyagale nze ndi byange bwe nva wano zirayo pola nze ate mbimanyi nze sibimanyi nti aradde tebinkwatako obanga wasaba nti ayagala ino okuwuza n'abizaayo kyalibanga wali tomanya ayagala kati bwobanga yayagala okuwuza waliwo olusobola lusobola kutula mu miitindi n'omusonyiwo oba n'osaba hayi twakwagaliza okufa kino bwomwagaliza ki tusonyiwa genda omusonyiwa kubanga obuzibu ndaba bwalibanga tebuli kuggwe tebuli kuggwani balibali nsobola okufuna ku namba ya haali waliwo enkola bbiri bwekubanga mwe mwaliwo okukkaali alate kalibala yeetaaga okuyamba bw'obusobola okugimpaako nga bwe nakubidde neetaaga nange kennyini nenjifuna enamba nemukubirako njikusomera omukubire nyiga 07774 87 61 84 84 yesebo ojirina wajejjawo haji nkola bw'oba bw'ogamba nange gwe mmanyi bw'oba bw'ogamba nange gwe nkola ki gwomanyi kansoke mukubire yes Halo? Halo? Haji, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wambulako. Wange za mwendi wanchawa nawo. Emirimu gikutwala gitya? Emirimu alhamdulillah gitambula bulungi. Omanyi sijja kutwalira budde buwanvu. Baba. Waliwo program gye mbadde ngoberera. Waliwo omukyala ayitibwa Bukyala Kalibbala, ndoza Bukyala Nanteza. Olabika oba omumanyi oba tomumanyi. Ayina omwami gwe yansindiseko okubuuza naye ngeri ebintu byembo bimanyi bimaze ne bigwa ku ggwe ku ssimu. Aje emboozi mpanvu eno omusajja agambye nti waliwo omwami gw'omanyi bamuyita mwami Kajjubi ono Muvabulaaya bano abakola akaseera kaabwe Bulaaya eyo. Waliwo Kajjubi gwe mmanyi musajja wange wa Poland. Yangambye ati kati saawa eno wendi ndi ne mwami Kajjubi. Kajjubi gwe ndi naye nyina famire ye byemulumiriza. Kajjubi enyumiza naye emboozi abafamire bamulumiriza nti ayina owooluganda lwe gwayagala okutta amuloga. Kyate gwe ekisooka ekyokubiri agi nti gwe mulogowe. Abafamire bagamba oyagala kutta muganda waani? Muganda wa Kajjubi bamuyita Kalibbala. Muganda wa Kajjubi omwami bamuyita Kalibbala ngenzeeyo embeera gy'alimu mbi asiiba yeebase akituttemu nga mwaka. Bwe njogedde ne mwami Kajjubi wannaŋŋamba nti bwe yali agenda e Bulaaya okutandika okukola bwa yinginiya wamuwa omukisa. Naye bw'atuuka eyo n'alowa kansoke nkubuuze gwe Kajjubi omumanyiiko ki? Kajjubi njala kuyita mukadde nga katono nnyo bakubeera mbadde ne byenkola. Kajjubi mumanyi ngeri omuntu eyajja ewange okubanga anoonya buyambi ate obutali mutawaana gwonna. Era obuyambi yali anoonya kubanga alina byagenda okukola ayagala agenda naye nga bw'omanyi nti mu nsi muno oteekeddwa okubaako n'omukisa ogutaliiko buyinike.
naye ate nze bwe mbanga nkulombedde edduwa yange nga yamusa ogenda okola ebibyo byonna by'okola bivemu bulungi. Owuliriza ngezaako okukola kyonna kyonna okuba nti yenna anaakweŋŋanga ebiddirira nga biba tebikola ki bikwatako kubanga nze mba ndi mu kulwanirira ggwe. Kakati oyo okuba nti n'oyo Mugandawe yayagala okweteekako ekyo ekintu kize simanyi Kajubi bwe yankubira essimu ng'ali eyo nambula ebizibu obulwadde bwali musumbuwa ngenda ogenda okwebera mu kitabo kyange nga ddala kituufu ate waliwo amukola ki amuli obubi. Kyenakola nalina kumuggyako bintu bimuliko bidde gye byakola ki byava nze ogusiguyinaamu musango naye agigwe tewalaba nti biddira Mugandawe kubanga yali obubi Mugandawe kubanga ye yali amwagaliza ki kubanga yali amwagaliza kufa. Ekyamwenjigisa n'agenda mu malogo gaabwe ge bazungamu kutta munne. Nze nakwata bintu bye baakola mbize gye byakola ki naye ajo manyizi kati nga akumanye obulungi ebbanga tetwakolaganako omanyi nfunye obulumi obutali bwakujajinga eri Kalibbala bwe mulabye kati yes kati mazo confirming okuva Kajubi kuba yaŋŋambye ye yayogera naawe ye teyamanya nti Mugandawe oba baakola biki ye mpulirawo n'ekirala nti yamuziririra ebintu biki ebyo ebintu bwe bityo nti baali bakola ebyasooka byabizira biki namugamba ebintu abimwe bwe bibanga bintu bye byali bimuli obu byabireke otegedde naye kati ze kyenjagala aji tewaliwo engeri gye luyinza kukanyisa mu bantu bano Kajubi byagira naye nebimuvaako n'atereera kati nze ebyo bibeere byabwe nze nakola nze ekyange nakyuka nakola kyange kutaasa muntu wange gwe mmanyi gwenkolako. Akaseera bampadde katono wano wa mwami Kajubi badde ndeetaaga konfaminga gwe agenza onnyigamu ennamba nga nange nyina kyenjimanyiiko nga njirina mu ssimu naye njagala nkonfaminga oba talimba kuba ebyamawulire ennaku zino byatufuukira bizibu. Kalibbala lwaki tebadda gye baagenda gye baali baagala okuttira munnaabwe lwaki tebaddayo? Bwe naddayo nja kubabuulirako lwakuba nze mu ndowooza yange ndowoozeza nti oba Kalibbala bw'ayogera ne Kajubi ne bajja ewuwo n'ogira bw'otyo n'ebyo be bamanyi sooka ondekemu nkole ebyange. Kale mwami Kajubi maze okukikakasa nti agiyo omumanyi weewaawo naye nze nga nze badde nkusaba lwaki tufunayo akadde n'olambula ku muto oyo n'olaba mbeera gy'alimu yese ebyebintu byaliwo ebyaki byonna byaliwo lwaki tufuna akadde n'omulambulako? Njagala kukubuulira sirina budde obwo ate ekyo kikola ate mba nina kumala kuddayo kwebuuza ate ku Haaji naye nze sisobola gamba nti omuntu eyali anjagaliza entaana kufa nti ate kati ngende mulabe omuntu akwagaliza entaana ate kati ali bubi akwetaaga sibimanyi nze simanyi oba ali bubi anza n'okuba nga bakulimba nga babadde mu byabo. Nze mulabyeko omulabye embeera amabaluwa ngalabye amakerenda gatalina kye gamugasa nga koze eki ngalabye then kati ate era n'omukyala nanze ebbali nangamba owaayi bino byabaaki byabaluganda naye Kajubi oyo bulogo ekirungi gw'oli munnamawulire wendogedde nakubuulirawo era nkuwadde ennamba y'omusajja Haaji oyogedde naye amazima togafunye ekyange ekyo kale nga bwe okimpadde kikyo ate kati oba onjagaza ki naye kati ze wensoberwawe wano manyi mu mawulire bwe tuba tukwata ebintu bino tulaba twagala nnyo naddala nze njagala nnyo nve ewantu nga wazzeewo enjawulo kati bw'abanga Kajubi tosobola kukwatagana na Kalibbala nga mwatuuka ne mu famire ne mubikanye n'ebintu nebirema nembibalekera kati ndowooza ndi wakwogera na Haaji Nkoola kubanga Haaji Nkoola mpozi bwe naamulaba kuba tesajja otayatatanya okwagala kamera naye nja kubanga twakolagana emabega ne mulaba ndowooza oba nkole ntya ate ndowooza nja kusaba nsaba ensonga mugitegedde abalaba vidiyo eno kamera bali ku kamera wano ensonga mugitegedde yekansuka endabe enamba nsaba munyambeko kuba mbeera n'ebirala njagala mwami Kalibbala awo ne tumulimu tugukwatire wamu mukubire ku Haaji Nkoola muneegayirireko omusajja ono asobole okuwona. Haaji Nkoola aliko 774 MTN eya 4 774
87 1 774 876184 nga bw'ogiraba wansi awo kuba kati nze binsobedde nange nja kwogera naye nja kumusaba agiyo nange nakuweereza vidiyo eno manyi bwe nkola vidiyo zino nzirinkinga neziweereza abantu nga linki era gikuweereza ogirabe oba mukubiddeko nja kugikula naye bw'oba ogirabye manya kino ekigambo kivuddewo oli alabyeko mwami Kalibbala tiwankubadde nga nteebereza nze nti mu bye yakola mwami Kajubi lwabiza byaddira yabimukola kuba bakolagana ate nga baluganda ali bubi ajja kwetaaga n'abali singa mwogerako ne yaginkoola mwogereko naye mulabe ate ekirala mwami Kajubi kyembadde njagala okusaba nti ffe bwe bituukidde mu mawulire abafamire ebyali birina okuggwera mu famire tubimale wali badde oddirizaamu ogera n'okola ebyobusajja bumbuliko oba wali mulagiridde ebintu ebimu byosaba bizibu sirina budde obwo era akugambye naze ku holiday yange kuwummulamu ate nzireyo Poland kakati nze byonsaba simanyi genda omukyalireko simanyi biki ebyo tebiri ku saidi yange ate n'omusajja ndabada wandibadde tomuddaawo namutawanya haji kubanga kubuulidde amazibu naye birika kakusabira odiyo okola akasente amina mpozi ne haji wange mutumiddeko nnyo kubanga oyo yambeeredde mu byonna ajja kubiraba naye munnange wewe alikola akasente amina bannayuganda eyo tekatera kukola ki katonda yasinga tekatera kulabika nja kwongera okubuulira obubaka bwe ndi bafunye nange ojja kunzikiriza kutawaanye byoyo tombuulira buvuyo bwoyo tombuulira abali eyo mwenna mu mboozi ekitundu kyange ekisooka bwe kiwuliza nja kwongera okugoberera Kalibbala nabo bafuna nja kwebuuzaako ne ku basawo abamukebera Ssaako n'okwebuuza kuhaaji ki ekisoboka Kalibbala olw'okuwona oba naye singa aba asobola okuddamu okwogera oba aneetonga oba takikkirize tunamanya olwa media choices esaala omukaaga kafire tubasibudde weraba